Minista government ezebitoni rafayo magyezi obwe ya mubu na abukozi wabadagula uru chiko. Rafuna izi wakonsimbi za government eza parish development model. Zako kubulire guanga we nteka tekeni wetu se. Gesinka nini bade kuoteli Afrikana Mukampala. Minista rafayo magyezi. Musinka nini na wasabidi bana Uganda wano kumi oktabi ikiriza. Ebyobufuzi mu munteka teka ya parish development model kubye gendedwa mokuja abantu bonna mu bwavu watali kwesigama ku bibina bya ufuzi. Watu minister wa fayo magyezi ategeza nga webagenda okunoonyereza ku bukiiko obugaba emirimu ku zi districts nga banaasangibwa nga beetaba mu buli bw'enguzi bakukangavulwamu n'okuvunaanibwa. Omulimu gwa land board gwetaaga kwongera mu kukuba mutoki kubanga obuli bw'enguzi bususe ate n'okutunda mataka ga government. So he had a point, but we shall continue negotiating with them. Let me get it tukora mu mateka. Bakao kuva mu districts ezenja ulabita mu lukiiko luno balopedde minister Fayo Magyezi okusomozebwa kw'enjala okukyalemesa ez'enteekateeka eno. Omuwandiisi w'enkalakkalira minisitule ya gavumenti ez'ebitundu Ben Kamanya mu kwogera kwasabye abaakafuna ku nsimbi zino obutazizannyiramu kuba zigendereddwa mu kulaakulanya ebyenfuna bya bannayuganda. Muwanguzi Irene nga y'omu ku bavunaanyizibwa ku nsimbi zino eza parish development model minisitule ya gavumenti ez'ebitundu annyonnyodde the work government way to second take a no. Rural banks, the circles, they are made of enterprises. And so we have 7 of them which are pre-selected that we normally encourage communities to engage in. So these include poultry for eggs mainly, dairy, coffee, piggery, fruits, and foodstuffs. So all these can be engaged in depending on somebody's availability of land, either 4-acre model, 2-acre model, or 1-acre model. So they are clear, and that's what we are promoting to the in the community. Karuna Chibule, Dot TV, Amasukulum.